Nkweyanziza nnyo nate gwe wenna omulungi akyakkiriza okutambula wamu ne Kals TV amakyaga lunaku lwa Jjuma mugamba mutya yonna gye musinziira eyo. Omulimu omukulu gwa kutuusaako waka osobole okuba ng'omufuna bulambalamba era nga tukkiriziganye mu kiseera kino mukwano gwange gwatugoberera. Mara okubanga nkutwalako mu bannaffe ab'eggwanga lya Amerika wamu n'eggwanga erya Isirayiri abatandise okubanga bwe batyo mukwano gwange bakaaba naye bakaaba ki abasajja bano byonna ogenda kubanga obimanya olunaku olwaleero mu nnomba ezongedde okubanga zibakolebwako wabula nga tunnaba kubanga tugenda mu basajja bakulu abasooka okkirize ate ku ddakiika eno mara okubanga nkutwalako wali eri munda mu ggwanga erya Ukraine gye twagadde okubanga twetegereza n'okwekkaanyiza ddala ennomba ezikolebwa wakati abasajja abeggwanga lya Russia ennumba zino nga zongedde okukyankalanya bannaffe abeggwanga erya Ukraine naddala bw'otunuulira ebika by'endege ebigenda mu maaso n'okubanga bikozesebwa olunaku olwaleero bino ssebo bakomanda b'amagye aga Ukraine bongedde okubanga lwakiri babyogerako boogera ku nnumba ez'omutawaana nga bagamba zikoleddwa nnyo ennyonyi naddala SU-35 eyo ne gye buli kati bakyagyevuma jjukira nti ne ssabbiiti eyi twagitunuulira nga abasajja abeggwanga lya Ukraine batugamba nti bannange mutuyambe naye omuyaaye kyatukola n'ennyonyi eyo kisiraani ennyonyi eyo njagala nkutegeeze nti si ya bulijjo y'emu ku nnyonyi ez'omutawaana ate nga zigwa mu ttuluba erya 4th++ generation antuzibalira mu 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, and next generation kati ennyonyi eno egwa mu ttuluba erya 4th++ generation nti tejja bulungi mu 4th esukkawo naye tetuuka bulungi ate 5th generation ky'ova olaba nga bagiyita 4th++ generation nnyonyi nkambwe nnyo nzibu nnyo kati batugamba eyongedde okujjujiba eggwanga erya Ukraine kino kika kya sukoyi SU-35 fighter jet super flanker eyongedde okubanga bwetyo nno ekola ebyamagero weewaawo Ukraine etugamba nti newankubadde ng'ennyonyi eyongedde tufuukira olumbe lw'ekirago naye naffe tukyagezezzaako okutondawo embeera tuyambayambako okulaba engeri gye tusobola okubanga kweggamba twetakkuluzaako obukambwe bwayo buleme kubanga butukosa bya ddala kati abasajja bakulu wano wetugenza okubanga twetegereza lwaki ennyonyi eno bagikaaba nnyo gye butuukidde olunaku olwaleero eno gye tuyita sukoyi SU-35 it's a multirole fighter nnyonyi eno njagala nkutegeeze nti yakolebwa abalasa naye ng'ekola emirimu egy'enjawulo bw'otogiraba bulabi bw'otyo naye kimanye nti ekola emirimu mukwano gwange nga gya njawulo ddala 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 nzibu nnyo ky'olina okusooka okukkiriza nti nnyonyi nzibu nnyo nnyonyi nkambwe nnyo nga bakugamba mwezi ennyonyi kati Russia zeegezaako okweyambisa munda mu ggwanga erya Ukraine it's one of the most advanced 4++ generation fighters abasajja abalasa ze basobodde okubanga basindikako eyo kino tekyaliwo omwaka ogwayita kagubeere guno nga gutandika Russia ebadde teyettanidde nnyo kubanga ekozesa ebika bino ebyennyonyi mu lutalo lw'erimu n'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine wabula ekitandikiriza mwezi gubadde gwa mwenda omwaka guno ng'emaze kulaba nti Ukraine eyongedde okubanga eweebwa ebimu ku by'okulwanyisa eby'omutawaana ebimu ku by'okulwanyisa ebikambwe eddala mbw'esobole okubanga ejjuju by'abasajja ab'eggwanga erya Russia kati wakati mu kubanga bagiwadde eby'omutawaana omulize air defense system ziho omuli okumusuubiza ennyonyi ebiteretebwa emizinga bagimuwadde omurasha n'agamba nti munnange ekikwanguyira naawe kyanguyire ekikalubiriza obulamu naawe kikalubiriza obulamu bw'abanga omusajja batandise kubanga bamuwa biteetebwa bwe bityo naffe reka tukyuseemu oko ku nkuba y'ensonga lwaki nti basazeewo ne bagamba zino super flanker SU-35 zolekere ne batakumana ku ekyo ne bakwata ne SU-57 stealth fighters nazo ne babeera nga baziweereza mu ddwaniro okwongera okuba nga zijjujubya abasajja ab'eggwanga mukwano gwange erya Ukraine kati abasajja bakugamba this elusive 5th generation SU-57 eyate eyongedde okuba nga efuuka ya bulabe nnyo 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 tolaba nti SU-35 bagikaaba naye ate SU-57 eno
Bala biladala nga kwa gamba, Russia buligwe jisula ni jituwala kwa Ddwaaniro, ebange studde jahannama. Kwa gamba mbufunze ntuwaluwe potebo jahannama. No kuata potebo jahannama. No soka no musembeleza omuntu omu. No muisamu gali jahannama u no mkuata no muzayo. Buya gali nkera no mkumia u. No mugamba potebo jahannama please do something to this person. Kati no izezimu kunyonyezo that have been sighted over you. Ukrainian skies. Ngabutuba dembu angula buwa Ukraine. Sebo ndege zino batansi okubanga baziraba. Wabula majage guangali ya Ukraine gagamba. Ntine wankuba denga chitufe nyo nyezo nzivu nyo. Elazi tukoseza chinene nyo. Na ete zinaba kubanga zimmakinga any significant difference murutalo. Wewawa basajja bazikozesa batu kuba batu gunda batu isabubi. Na ete zinaba kubanga ozogirwa konga enzivu wangu zanti mchitundu fulani. Bachi kubye ne bachi wamba nyonye yo echi kinaba kubanga kibera wo ennyonyi eno super flanker jite SU-35 ojja kwesanga nti abasajja baji developinga mu bisera bya Soviet Union emyaka gy'ekinana nga gina atera okubanga jiggwako basoka ne bakola SU-27 kati eyo ndiko batandika okubanga lwaki libongereza ko technology anafuna eno SU-35 SU-35 bagenze okujijja kengalunga bwogira bo lwaleero tubadde myaka wo jankumi biri mukumi nesatu ngayo batuko kubanga batulage kitagoro echa SU-35 a super maneuverable fighter aircraft kwa gamba ngabale biragala nti lunolobabo kubanga ne SU-27M eyo sinyangu eyo ntero jukulaganyo wanonga basajja babera abamerika abangereza abakanada bwe bagezaako kubanga basindika endege zaabwe n'okulinana matwale ga Russia situla SU-27 eyo yo egobaganya teina ulavu yona kati ateno SU-35 yone ibange bitendo byayo byo byakulwana bulwanyi abasajja bajiteekako multifunctional radar to give it multiple capabilities to strike air and ground targets nti teina buzibu bwebera mu bbanga esobola okulwanyisa ekyobulabe kyonna ekiyitidde mu bbanga saati n'esinzira mu bbanga okubanga eggunda ekyo ekibeera kiri ku ttaka wansi wano ye ndege gye twogerako eyo mukwano gwange ekola ebyamagero abasajja bakulu ab'eggwanga ere Russia gye batanudde olunaku olwaleero okulaba nga lwakiri bwe batyonno bagireeta wabula Ukraine evuddeyo n'etuuka okubanga etunnyonnyola egamba kituufu wano twetaaga nnyo naffe amawanga amavugirizi okutulowoozaako okubanga batuwa ebyo bisobola okubanga bituyambako okugattawo otherwise omusajja ayinza okwongera okubanga bw'ati atukosa nnyo ayinza okwongera okubanga atuyisa bubi ekintu ekitajja kubanga kituleka bulungi kati Ddwaaniro bwetyo bulyongedde okubanga mukwano gwange likaawa wawula bwe tugenda ndako mu Ministry of Defense y'eggwanga erya Bungereza intelligence update gye batuwa bagamba kyandibanga omusajja omulasa okweyongera okubanga jjayo endege ez'omutawana ku level efaanana ku bwetyo nga bandibeera n'essuubi ly'okwagala okubanga bazikozesa mu kadde ke tugenda mu kati ak'ebikwekweta ebya winter ebyo ebisuubira okubeera ebyakanayo kyani Russia okubyeyambisa okwongera okubanga engangaza bungangaza bannaffe ab'eggwanga lya Ukraine ajjukira si ennyonyi yokka wabula waliwe bika ebirala gamba nga zichopa MI-28 zifulanka ES ziyaka 130 ezo nango omusajja ow'eggwanga eriya Russia ayongedde okubanga aziteekateeka okugezaako okubanga zimuyambako mu bikwekweto byonna ebirilaikira okubanga biddirira mu kaseera bwe katyo nno aka winter lwaki songera okuba nti nkwebaza nnyo olw'okukkiriza okubanga bw'otyo okyatambudde n'olutimbe olwa Kals TV.